bakyuse omupiira ku 88.5 Super FM. Stuart Mutebi Kiwanuka muzzukulu wa Gabo nga njagadde okuddamu natate era okubaniriza nga mbagamba nti mwena gye muli aba Brazil. Bw'oba ng'ogoberera ebyemizanyo naddala omupiira, nkakasa nti erinnya Stuart Mutebi Kiwanuka si pya gy'oli. Ono yeegulira nnyo erinnya naddala mu kwogera emipiira gya Premier League ku leediyo ng'era bangi bazze batambulira mu kululo gwe. Stuart Mutebi ono yafudde onako olw'eggulo oluvannya lw'ebbanga ng'ekirwadde kimubala embirizi. We tutuukidde maka ge Kagoma Soweto nga bakungubazi batuuse dda okubeesabeesa abafamire. Namwandu Jennifer Mutebi atubulidde ebiseera by'omugenzi ebyasembyeyo. Twamutuusiza mu Mulago Heart Institute, abasawo ne bamukolako mangu nnyo mu bwangu ddala. Tekyatutte na ddakiika 3 ne bamala ne batugamba nti mwami Mutebi agenze. Twagenze okutuuka ku ddwaliro ng'entunnunsi zikyakuba. So Mukama Katonda amulamuze ekisa. Francis Cheyune nga naye munnamawulire w'ebyemizanyo atera okwogerera empiira ku leediyo atubuulidde nti yasisinkana omugenzi mu gy'ekinaana nga bakyakola ku leediyo Uganda. Ababiri bano oluvannyuma baakwataganye ku leediyo ya Super FM gye bayogera empiira gya Premier League eya Bungereza ne bakunkuna. Fira soka okwereza premier mu Rwanda eyo Bungereza. Wene Stuart Ruben naina atwegattako ne banafu abalala ne batwegattako. Stuart Mutebi Kiwanuka ne Francis Cheyune baakwata abawuliriza bangi omubabiro nga baweereza omupiira. Tebyali byangu, challenge yali y'amaanyi. Baayogera ebintu bingi nnyo, tebamanyi namanya, tebakola ki, naye ffe twali ku kintu kugamba nti katukikole. Sijja kugamba nti twakolanga bwe tuti, nze ne nsooka ne aa, kyabanga buzi, ate oli kasaya yingiranga mu yakolanga interjection, oli yenga asirika. Abamu ku balala baakolako ne Stuart Mutebi batubuulidde nti abadde wanjawulo ng'akola emirimu gye. Nga oba oweereza omupiira nannyo oyogera eddakiika nti eddakiika ziri 3 ezakayita ku ddakiika bweziti omupiira wakati wabanaffe okitegere ng'ayagala nnyo obe ng'owoomuntu message ye yemubeere mu trend. Stuart ye muntu yali agenda extra mile and ye muntu gwoyinza okugamba nti yali paying attention to details. Omuba mukola naye ekintu ayagala okijjeje okugamba exploiting kye tuyita 5W zone z'amawulire. Tundu akubira ekifaananyi akusitula n'akutuuza mu kisaawe n'olaba omupiira yadde nti owulira muwulire. Ndowooza kyenyigezaako okugyayo mu kiraba nti ye muntu asobola okuba nti ng'akuwadde TV ng'olaba ate nga bw'owulira. Kiseera kino bangi ku baweereza emipiira baakozesa omugenzi ng'ekyokulabirako nga bamu baatuuka n'okwogera nga ye. Buli kyeyakola nga ngamba olabe bwe nkikoze bwe njagala okikole. Olaba kino wenkyogedde wenjagala ate ngenda kuba nga nkuwuliriza. Okitegedde bulungi nti ye Mukama wange kitegedde muzeeyi. So nenzija nga ntambulira mu bigere bye mu buli kimu njogera buli kimu ng'omwana noba nga kizibu nnyo okutwawula. Stuart Mutebi Kiwanuka yakolerako ku Radio Uganda, CBS FM, Super FM, wamu ne Star FM ng'era afiiridde ku myaka 62 oluvannyuma lw'ebbanga ng'atawanyizibwa obulwadde obw'omutima. Ali Mivule, NTV. Kusawe mu